15 n'agata taata 15. Omukyala nako Ng'ebizibu bye bwe binkwatako. Nedda. Ekyo kiraba otya taata bw'aba Sente side ya sezaala oba nazaala bw'aba alwadde, omwami bw'aba badde nga nnyambako ku side y'ewaffe, bwe kituukawo nga nange weeziri ozitoola naye nga Ziteekayo. Mukoze akakalu nti wazifunira. Ezo mba sisuubira kuzizza oba buli Aba alinda bulwadde. afa. Nedda, buli bulwadde, naye ate mba nsuubira mba ninawe ngendo zijjirayo. Tofiirwa kyenda. Ensonga endala, bw'obadde Mpaka paka mba ninawe bw'obadde ngendo oleeta ensonga eyo zijjirayo. ogambye Linda kasooka guse. Ogenda zijjirayo wa? Zijjirayo. Mba ninawe ngendo zijjirayo. Omuteeka mu Ofuna kyoteekawo awo, Naye nga omusajja n'akuwa sente. Famire amakuba togaza mabega. Mbasigaziza mabega. Kati empointi gyenjagala okumaliriza eri bwete endala, ogambye mbu ewaffe wabeerayo Omusajja nze omusinga oba oweesimba. Mukyala wange newamwe waliyo category z'abantu abalwala nga tebinkwatako. Okugeza? Omwana wa kojja yalwadde, omwana wa ssenga yalwadde, abankwatako maamawo, taatawo, baganda bo bano abazaali ba maama waabo basobola okunta sikunkuwa bizibu bya famire yammwe byonna byonna, okwate sente zaffe wano zetwandikozesa okwekulaakulanya. Bidde mu kujjanjaba. Mbenga yaza omusango Abo nange buli ekigwa ewammwe bakwata. nkola ki? Kati awo w'omulekera yeekaza kasente ke ne Abo abizibu kalikolako. Famire kyekituba kyayana olugamba omusajja yankyawa, simanyi lwaki yankyawa, naye ng'omugugu gwamuyinga nga talina buvumu bwogera nga nze bwenkola ki, Oba mukyala we. bwenjogera. Mukyala ajja kiraba. Kati bino byenkugamba, mumanyi mukyala wange ajja kulaba vidiyo era ewaka alina bangamba nemugamba oyo. Amakansa ayinza okuba Oyo musigazi. Ekimuweze kyamunyiigira. Takola ki? Tebamunyigira. Tebakunyiigira. Ate kati gwe moderator omanyi bulungi nti bwondaba nga omusajja omubimbu ntya nti waliwo anankyawa sifune bala. Olabika bulungi. Yes. Eh, olabika Mukyala wange bulungi, wawulira ate mbu akasente ankooye, olinamu. Ekyo naye nkimugamba akimanyi. Kati awo Wadde munaye ng'ogamba oli waddembe wegamba okweyisa tukome nga wano. bw'oyagala. Ndowooza owulira. Kati mwe ekibatawaanya, Ndowooza owulira. mwagala abantu nga mwe mubaagala nga bo tebalina kye bakola. Aa. Mukyala wange alina ensonga lwaki anjagala, nange nina ensonga. Bw'awulira mbu eweddewo, waddemu nga tubikomye wano. Mwakola endagaano yammwe. Ate endagaano Ne bweba gyemwakolayo mu ntandikwa Mbi. ziri omanyi nti yafuka amaka yagafuula. Tebwakweka tubeere mu busiraamu. Owekitiibwa omulamuzi. Ekitawaanya abaddugavu kiki? Nti twagala nnyo okulivinga in denial, naye mu nsi buli kintu ekitandika kirina possibility ey'okukomera. Bwema ntandika relationship naawe, saagala kwerima tugenda kubeera ffenna, wasobola okubeerawo embeera ekwawula. Kiteewalika. Naye mukyala wange namusanga ne property ze zesayinako contribution, naye yansanga ne property zange. It is prudent, kyabwenkanya okubeera abambulukufu ngambe nti bino byetwesanze nabyo bibye, wabula olugendo lwe lutandikidde byetukola byebyaki. Programu Yiga Okwagala tukyagendera ddala maaso. Teweerabira kusubscribinga ku Dotcom Media Uganda YouTube, ate tugoberere ku TikTok, Dotcom Media Uganda. Twagala kuyigiriza abantu kwagala. Beerawo mukwano, beera mu bufumbo nga ddala obwenyumirizaamu ng'okola ebyo ebituufu obutaleetawo kusika muguwa, ate n'okulaba nga mutambuza amaka gammwe nga bwe mwekulaakulanya nga ababiri. Ensonga y'okugabana, ey'okugabanya omusaala guno ku biki bye muluubirira okukola, nze njiyizeemu kanso. Genda oleete akasente ko bw'okafunye, omukyala okajje sikamuwa, kaleete ku mmeeza, naye aleete akake, mupulaninge gambe ka tugenda kukola ki, mutambulire wamu. Buli omu awo aba n'olukusa olugamba nti twakola ffenna. Kati Awo abeera n'olukusa. Kankuwe Naye kino. ate nga tonnaba kumpa, mulina omuze ng'abasajja, byonna biba bitambula bulungi wano nga tewannayingirawo muntu wakusatu. Kati anti webadde nzija Ekisinga okwekyayisa omukyala n'atakulaga wadde ebitaano bye, oba kitaawe ali wali azirika, taatawo ng'azinamu n'azikuma, asitamanya nti okiyitiibwa. Aa, kati batumanya mangu. Anti ffe eddiini yaffe bana kubanga olina obusobozi. Mwekwekaawo. Weetaaye nga bw'oyagala. Ng'olina Aba obusobozi. olina tata wange yafa alina abakazi munaana, naye nga tewali gwakabya nnaku munaana nga bonna bonna saavi okitegeera. Azirika, taatawo ng'azinamu n'azikuma, asitamanya nti okiyitiibwa. Aa, kati batumanya mangu. Anti ffe eddiini yaffe bana kubanga olina obusobozi. Mwekwekaawo. Weetaaye nga bw'oyagala. Ng'olina Aba obusobozi. olina tata wange yafa alina abakazi munaana, naye nga tewali gwakabya nnaku munaana nga bonna bonna saavi okitegeera. 2 bagafaako 6 we bali bamaama. Yes, eddiini yaffe yagala bwe niwe eddiini nange kakabeera n'omukazi otya byonna biba bitambula bulungi nga mukkanya n'omwami wo nga muli babiri. Kasita omanya nti alina wano muba temulinamu muyongo eri yaguze sabbuuni, wano mubeera temulina sabbuuni ng'eri yaguze bokisi, wano abaana bakaaba babagobye ennaku 2 eri omukyala ali mu kafe jagaasi. Ate oli abaaliko anti kakati nze ndaba embeera ng'eri kati awo gudirayo ddala enjala. Sijjaayo enjala anti eyeweza omumbaze bamukuba anti olina mpitirivu kati byonna bikola. Anti kati labayo kanso tekivaako abakyala obalekera obuvunaanyizibwa awo alaba olina nnyingi olinamu n'eza bonasi. Ate ayinza okuba kimanyi nga nti oli mujja we nga mumanyi nti mujja we nga mumanyi kijana kyabanyiga ki. Nze bwe mmanya nti byonna biri bityo kitegeeza amaka gasengudde gazizaawo. Mpuliriza amaka gasengudde gazizaawo anti eri gyoteeka buli olaba agenda kufuna entondo. No, si ntondo, nze mba nkola okusalawo nze nga nze kuba mba nnina abaana kitegeera oba omwana bakuzeeko. Mpuliriza bwe mba siina mwana mmanya nti kati ndi ku lwange amaka gasengudde ogazizza eri tagasengudde okyogera ate kati eno okyakolayo kyogulayo waali ajja kikyogulayo ononayo ki omanye ekintu ekipya bakinyuma oba tokyakkiriza beera ku kipya kyo wekinaakaddiwa ng'onoonya ekirala nakyo wekikaddiwa byonna w'obinoonya ne biggwayo ng'ojjukira gye wasookera. Kati wajjukira ng'akomawo ng'akomawo omwaniriza naye ng'amaze okukoowa eri era nkubuuza okooye oba tonnakoowa tojja tokimubuuza tokimubuuza gy'otannakoowa njaganya bakyala mbayigiriza empisa tokimubuuza mwanirize kuti kulikayo mwami ewa enakutuma mugololere mwambamuteeke amazzi anaabe kwakomye mu maka ge omwami wo maka ge alina mugaso ki ajja tusumbuwa no weetooloole bonna bamaleyo kuba ne bw'onodda era mba siri sure nti okoze ki sawa yonna oddayo kuba abazaalibwa bonna bangi abakazi bangi. Kanso ensonga njagala obagamba nti nokoddeyo kwagala kugezaako kulaba ensonga factors ki zibbubanze wange todda mala bamalayo bonna kasomanya nti okooye okomawo sikolimye factors ki ezirobera abakyala okwanjuluza sente zaabwe okuzanjulira abaami baabwe basobole okunaana ensonga ensonga y'obwenzi n'obwenzi abakazi babwekwasa bwekwasa ensonga enkulu zeziwa kubanga twenda n'abakazi ate oyenda ku mukazi. Ekirala oba oyagala enkoko ekuwoomere tonoonyereza nnyo byetuja kkiriza nti nze bbaawo obeere waka gwe oninde enzire naye ekisinga okuleeta okweka esente abakazi abasinga njogera mu perspective eya Uganda ayingira mu bufumbo nga ze ne mentality eya dependent mentality kati kenfunye ono ebizibu byange bikoze ki nga azenga mu bugumu bulamu bwoli luli muze badde yeegulira ekiteeteeyi kati nfunye akigula nze badde akola kino kati nfunye akigula okiwulira n'abeera ntasobola kwanjula kasinga naye senga oyingira obufumbo ng'oze ng'ogamba tuli mu kino tukoze union eno buli omu kuyamba munne kulaba nti ava waali mulungi. Kola relationship ezaffe kati ziri modern tusanga tulina kye tuyita 4 accounts nina akawunti eyange mukyala wange alina akawunti ye tulina akawunti kwetusavinga eya saving joint nze naye kwetuli tulinawo ne gye tuyita home account eddukanya ebyawaka. Yes, eya savings because family kati eri modern buli mwaka mwandibadde mwewaayo target. Kanso tugenda kukutwira target ogenda kutandikirawo n'olugendo biki ebireetera abakyala okweka ssente zaabwe? Ekireetera abakazi okweka ssente zaabwe ekisooka ddala beeraliikirira abasajja baabwe be balina babeeraliikirira papa. Yes, kubanga omusajja abalaba ku ssente atabuka abanga nsolo nga si zize naye obudde bwazifuula ezize era ayinza wagambira leeta tubajetingire ssente zino. Yes, azirabyeko naye natamanya nti ssente zino zikoze eki Zivuddewa. Kibanga kuleka mutwalo waka n'osanga enkoko. N'olya nga weeyagala ku nkoko ko n'ogirya. Walese mutwalo kugula enkoko. Ebintu bino bikyukamu. Ng'olese hafu ya kasanvu emmere. Aba yaguze emyera gya amanda. Kati ekyo nakyo nekireetamu ebintu. Bw'asanga enkoko ewaka, enkya ajja kusanga ajja kuleka kasanvu. Bw'aleka kasanvu ako asanga ennyama oba ekyennyanja. Yes, bakikuza kasanvu. Amanye nti omukazi ono alina ki? Alina ssente. Yes. Kati obuzibu obujjira mu maka buno. Omusajja yange akyusaamu enkyaga mukyala siinaamu aleka 5. Kati ate bw'aleka 15 asala bw'aleka 15 tasangawo mmere. N'ayombesa omukazi oluusi n'omukuba. Lwaki okoze ki? Tewafumbye. Kale ani? Gye bali abakazi bakubwa ebyokulya n'amubedda lwaki tewafumbye mmere. Naye ku 15 namugaa kati 15 tezaatumaze tulina abaana. Kati olutalo ne luviira awo wayongeddeko olw'okuba mu ntandikwa teyamanya bwe naliko omutwalo n'ensanga enkoko teyabuuza yavudde wa. Yalya buki? Nze ebyo sibibuuza kuba mukyala wange mmanyi akola. Namulekedde omutwalo n'ayongerako ogumu ebyo byonna oba ebiri bisobola okukolebwa. Kati abakazi mulimu abayaayi n'abatali baki? N'abatali bayaayi. Twagala kulaba factors ezireetera abakyala okweka akasente. Kati omukazi ono yes kujja kubbibwa. Ensonga ey'okubiri buyaayi bayaayi. Bakyala abayaayi n'abasajja abayaayi. Anti ng'abuuliza abakazi. Tugenda kuddira. Kasooka amenye ensonga ze bw'atakuweka nnyo kukukulira omusajja yalizisooberera. Yalikoze yakoze? Yandizisooberera. Bazibba bulijjo. Omukazi nze nabadde mpagira kubanga ngebwe nti mutuufu akweka ssente ye. Yes, 100 ku 100. Banga nze kusinga omukazi akweka ssente ye kijja kumpaliriza nnyo nze okukola ezange. Oli munafu bunafu. Yeetaaga kumala kuwaliriza okukola. Yeetaaga kumala kukuwaliriza. Nze saagala nnyo bintu kufunira nnyo kale. Tolaba na nsonga ekutwala kukola ng'olina z'olabye. Kati bwe naziraba nja kwebaka. Kandoote. Wali ekiyigo nja genda nze nkole ezange kuba lwaki. Akweka ssente ye kijja kumpaliriza nnyo nze okukola ezange. Oli munafu bunafu. Yeetaaga kumala kuwaliriza okukola. Yeetaaga kumala kukuwaliriza. Nze saagala nnyo bintu kufunira nnyo kale. Tolaba na nsonga ekutwala kukola ng'olina z'olabye. Kati bwe naziraba nja kwebaka. Kandoote. Wali ekiyigo nja genda nze nkole ezange kuba lwaki. Nze nkole. Kubanga nze taata wange yaŋŋamba bw'ati. Kino yakiŋŋamba nti ofubanga nnyo n'otabeera masiikiini eri omukazi. Kati oyagala ayongereko obeera kati nze singa nzija nekugamba nti nina ssente bwe ziti naye nina kye mbadde nkola ki njagala ki kituyamba nga nteese mu kino so si kuva eri sooka ompe kino oba simpa ssente 20,000 nina nkole ki. Nze ate tekinyongera n'okwagala mukyala wange. Naye njagala wentebezaamu okumufiirwa omuntu annyambako mu bulamu bwange. Oba nina 30,000 galina kye gasobola okugula nga kya mu nju. Bwe omukazi yakyasinza okuba ne budget. Okitega mungi kujja ssente aba ne budget ate gwe gy'otalina. Omukazi yakyasinga amagezi. Amagezi ku ssente ate gwe gy'otalina. Yes, oyinza okukwata ssente zo. N'okwata 30,000 tekakikuwulyeko. Okwata 20,000 n'ogalira mu nnaku ki? Oba omukazi nze mmuwasa. Naye ate mutegeera ya ssente tokata kusinga. Yes, omwami okutegeera ssente eyo. Lwaki? Nti oyinza okukwata 30,000 gwe ne gakulema okukola ki? Okutemaatema budde obwo ate ye omukazi n'asobola ki? Yes, n'oba ng'ofunamu tosobola. Ate ojja kukwata malaaya oweeko guno okitegera zikole ki? Anti era olwo ndi mu Kati kutema. njagala omanye nti omukazi ku kintu ky'akola aba n'embalira nnene nnyo. Yes! Malaaya ogendeko mu kyuma ogende okitegera ebintu ebyokwejala ozigwewo kati oddeka ng'oyayuuya. Kati ate nye bw'ozimukwasa bw'otyo n'ogenda osobola mumusanga nga mu nnyumba aleeseko ekintu eky'amaanyi nga kya mu nnyumba kiguze ng'omuwadde asatu go naye gwe tosobola. Kibanga genda kukuja nnyama omusajja wogenda kuwa magumba omukazi wagenda akaayana. Yes, bamulenge ki? Kati gwe omusajja obeera mu mmotoka Tukyali ku nsonga ezireetera abakyala okukweka ssente. Otuwadde ey'okutya okubbibwa n'otuwayo ey'okuba nti bamanyi okutemaatema. Nsonga ki endala zeezo? Leka nkuwe endala. Ensonga endala ebagaana okutema. Nurudini kasooka atubuulire. Malayo ensonga y'okutemaatema. Ensonga endala ebagaana okutema. Baani abatatu? Abakazi mmwe. Okubbibwa ssente. Mujja ebagaana okuleeta ssente ku mmeeza. Mujja mu relationships oba obufumbo nga muze kubba. Ebyo wabitugambye dda. Okiwulire kyeŋŋambye obuyaaye muli bayaaye. Kati n'omusajja mubbi. Kuba bamanya nti eri ku buku wali akasente era akupeza n'agamba nazaala tuwolayo kasente konna. Esopa tebagiina. Nazaala ayinza omusajja akubba. Eyo kodi bagiina. Nazaala asobola kwogera omwana. Omusajja alina akalimi ng'agambye alimba omukazi gwe n'akulimbalimba mu mukuwa. Yes. Ogambye bagezi. N'ogamba. Omusajja munene edduka. Ensonga eri bwe. Nze mukyala wange nga tukwatagana bulungi. Nga newe tufuna ekizibu ekya ssente wano. Nangamba maama we asobola okutuwa. Sikiyitanga kulimbalimba. Tuvudde ku mutawaana wano, omwana mulwadde, tebannatusasula musaala. Wuliriza, bino byenkugamba ne mu relationship yange bibaddewo. Kisoboka. Omwana mulwadde, tebannatusasula musaala, maama we ayinayo akakadde. Yennyini nti maama ayina akakadde mu kibiina. Maama mugambe akakadde ako katuwole. N'akatuwola bwe batusasula omusala netukakwata ne tukamukola ki? No, ndeesobola seekizampo. Ye bw'aba agamba yalina. N'owange bw'aba alina era nsobola okuzijjayo ne mugamba maama nkoze. Ati maama, maama wange omulaba. Kati kuba kintu kimu. Maama atya nnyo omwana we. Musooke muntege. Maama atya nnyo omwana we omulenzi. Wuliriza ekisinga ekinjogeza mu muwuliriza n'azizza. Kati ate nze mu bantu abasinga okumpa ssente ku nsi kuno ye maama wange. Ate si bonna kanso. Maama babawa. Ensonga lwaki mbadde mubuuza lwaki nti ekibuuzo kibadde lwaki abakazi. Ky'okola byenjogera biri ku sayidi yaki y'abakazi. Okukukulira ssente yaabwe. Anti wuliriza anti ffenna tukimanyi nti relationship bweyingiramu kyenjogedde omukyala contribution ze zonna asooka n'azifreezinga. Kyenjogedde bonna benzi. Sayidi zonna ngenzi. Kubanga kati nze nnyenda ku nte. Ate kukuliriza. Eyo sayidi sibawolereza. Omusajja gw'otandika obwenzi mu nnyumba. Bonna babenzi. Anti gwabutandika. Omukazi wamanya nti omusajja ayenda n'omukazi akumpanya nnyo naye afunayo ekigayi kye. Yes, alumye omuntu. Nze ekyo tekyaninjigudde nattamu. Nze bwe mba nfunyeyo omulala naye afuneyo tuba tuli wano nti obufumbo bwaffe twagala bubeerewo n'abaana. Yenda kasita sikulaba tebinkwata. Nze mukazi wange obwesigwa bwe mulinako. Bw'agenda nzikiriza nti agenze kukola ebibeerawo ng'ali eyo gy'ali tebinkola ki? Tebinkwatako. Okiwulira? Nti kuba mwe kye mwogera nti mbeeraawo mu mbeera gye bayita ya suspicion all the time. Nti bw'ofuluma nga ngamba bannaye kati alabika agenze mu bwenzi. Okitegedde? Nze twavudde waka ku ssaawa 10 n'agenda ku mulimu nange nzija okukola. Mu bwongo bwange nzikiriza nti nze naye buli omu yeesiga munne. Bwe mba nnemereddwa ne ŋŋendako mu bwenzi oba ye alemereddwa n'agendayo kasa ffenna tukomawo ewaka. Tugenda maaso ne tutwala maaso nje. Nga teri kyemulinyeeko. Nze obuzibu bwe nnina ku bwenzi kwe kwenda oli ng'alaba n'omujooga n'omuyisa n'amaaso. Tolina buzibu ku bwenzi. Nga tuvudde mu kwerimba, nga tuvudde mu kwerimba. Ne bakutuma wano obufumbo obutabeerangamuko omu kufulumako mu Uganda wabweru. Tebuliiyo. Ate abasajja bafuluma nnyo. Bano abafuluma n'akulaga oyo mujoozi. Ky'obola ogambye nti omukazi bw'ategeera. Kati gwe omusajja lwaki oleetera omukazi okutegeera nti ogenda mu Ogenze mu bwenzi. Mu luzungu bagamba what happens in Rome remains in Rome. Ate oyo abasajja bajooga kanso. Mukyala wange bw'abanga yavudde ku mulimu n'agendako somewhere n'omusajja. N'avaayo n'akomawo wano n'asigala nga mukyala. Sijja kunoonyereza nnyo bikola. Kanso tugenda kusalako ku nsonga z'abakyala ekibakukuliza ssente. Wakirabye nti bajja mu bufumbo nga migugu. Omuntu nga tuzze twesigangana nga tusazeewo obwongo bwaffe bugasse tewali nsonga lwaki ntya gwe okumanya omusala gwe. Naawe tewali nsonga lwaki wanditidde. Kuba kye twagala kusooka kumanya what is our income mu family. Tugitemyetemye tutya tulabe nga twekulaakulanya. Twongerezeeko, oyongerezaako nemyongerezaako kati gyosiba wakati. Biki ensonga ki ezibaviirako okukulira obusente bwange? Ensonga ezituviirako ekisooka oba teweesiga musajja. Otya? Oba temwesiga olw'ensonga abasajja aba agenda zibba bw'alaba wootadde owabaayo gwe yagambyeko ebbali nti munnange n'emisiti aba agenda mumusaba bwamusaba nga talinaamu yatunuulidde omukyala waateeka ssente ng'ate weeziri tezirina byakukola. Kati lwaki mbanzanjula? Sirina nsonga lwaki nzanjula? Sirina nsonga wezizo nga sizibba. Ezizo nga sizibba. Tolina nsonga ssente yange eba yange. Bannange ensonga ya ssente yange eba yange mu bufumbo. Ensonga eyo esaana okuvaawo kubanga ekyamazima omuba munaakulaakulanira awamu buli omu alina contribution sigaanye ebeerewo naye abasajja beefuula buli kaseera. Program Yiga Okwagala togenda kuyiga kwagala ng'ensonga nga zino zibuusizza amaaso. Media Uganda ku YouTube, TikTok, nze Munasengo Namirimu Mary katubaweyo obusekendi tuwunzikira. Media Uganda ku YouTube, TikTok, nze Munasengo Namirimu Mary katubaweyo obusekendi tuwunzikira. Tutandike n'omukyala maliriza ensonga yo owumbe. Nze sigaana contribution era nsobola bulungi nnyo. Naye gwe omubbi oba wafumbirwa wawe? Nedda tomanya nti mubbi. Tosobola kumumanya mukwano. Era mugambeko. Tomumanya nti mubbi. Naye omusajja yeefuula buli kaseera. Buli kadde akyuka. Tosobola mwesiga buli kaseera nti mwesize era omusajja wange mukwano oyogera n'oko wakuba oyogera n'alaga nti agenda kukyusa agenda kutereeza naye n'asigala ng'akola kyekimu era kyewayogeddeko ogenda kwogera mpaka ddi? Kati obufumbo omuntu akole ekyokulaakulaniramu. Ati kati era ebimu olina byesonyiwa. Bw'omanya nti kati omusajja alinamu guno omuze kamuleke n'omuze gwe. Kino bwe kiba kiteredde tutambule n'ekyo. Sigenda kakukulira mpaka mpaka naye era nja kakukulira kaveeyo nga nsonga waliwo ensonga enkulu. Ati waliwo akulimba omusajja akugamba kigenda kukola kino naye nga si bwe kigenda kukola. Girlfriend yamusabye data wa 5,000 naye nga si z'agenda okukola. Bwe tuba tukwata nabadde nkuleetedde ku akawunti mu ku akawunti eyange ng'omu ninako ezange. Mama ngenze kukwana zo zange zesipenda era kutumanya bifaayo nange sijja kumanya bifako zizo. Kati zino zetu budgeting wano ndi za kugula oba poloti tuzadde ku savings account yaffe eko tulinze naawe. Siyinza kugamba ate zijjeyo zimpe nenziwa omuntu. Era kyobola nti mweyo modo osigaza account yo ng'omuntu. Oleese zino nti kati kwata 30,000 zisigaze nange 30 nga sigaze. Ezo zange saagala ombuuze nazisipendinze ntya. Zange. Then wano wakati tutaddewo eza savings omwaka guno twagamba tulina okukola kino. Bese contribution yange yiino nange nenteekayo eyange kwe akawunti ffe nze naawe tuli basiginitolo omuntu tasobola kujjayo nga sintakola ki taliiwo. Home maintenance account eno eyawaka kutugula groceries baana baffe biki biki eyo yesinga okugendako ne ssente nnyingi naye era tuli basiginitolo bameka babiri. Tetulina kino tetulina kino nti ajjayo 20,000 esayininga kasiripu ogenda mu banka. Zino ezasigadde ewuwo zizo n'ezasigadde ewange zange. Nti kubanga obufumbo tetusobola kukulaakulana nga tetubeerako we tusisinkana kubupulaningira na kububajetingira nti buli omu akutekako akakukulidde. Kati zino z'omulekedde mwaba agabira bamalaaya gwe bootya mwaba anywa omwenge gwe gwe fokasi ogitebe ku zino akawunti ebbiri. Zino ze bakuwadde zizo gwe osazeewo okugulyamu baana bo obugoye bwebagulire ozizo naye jjukira ne kweno eno eyawakati eya maintenance home maintenance ebyo byekola naye gwe osobola okwongerako engoye ze twabagulidde tezimala abaana bange nabagulidde omuki naye asobola okuba nga alinga nze nti bwe ndaba akagatta akalungi kaleetera omwana Bw'aba waba malaya Omusajja osobola omuyiwamu. Kale bubaka bulungi nnyo naddala ku bagalo child ababadde Modern fe abali modern kati abamu. N'abaagala obufumbo obuli modern ndowooza wumbawumbira ddala kati So nkumbawumba kesi yange mwena argument mweno discussion ebadde nti obufumbo bulina okubeera nga buli ku musingi ogw'okwesigana. Bwe muba mwesigana nga temuli mu byakiyaye nga waliwo alimba munne, tekikuwa buzibu kuleeta ssente zo. Eh? Ne bw'oba nga kale osazeewo nti nfuna 2 miliyoni kandeetengemu 50 kwesigaliza nti because obufumbo okuva ku stage emu okudda ku ndala wateekwa okubeera nti ssente zino zijja wano muplaningire wamu. Then ekirala ekiyambira, singa muba mwawukana naawe oleme kuclaimingira in vain. Eh? Oba otegeera kyentegeeza, kugamba nti "Ah, ebintu bino nina okugabana" nga toyinaawo tangible evidence eraga nti ojja. Naye singa tubeera n'akawunti, olaba eno akawunti twali tusavingako ssente ffenna. Ne Eh? records weeziri. Eh, luli gwe wateekayo nze nenteekayo, luli gwe wateekayo nze nenteekayo, Tubigabane. Muba olina wogamya nti ddala omuntu ono baba nga badde basevinga bonna, bwe twagenda okugula poloti endagaano twagiwanikako nze naawe. Eh, eh, sisobola Essente kudduka zava nayo ku nzekka. joint account yaffe. Zava ku joint account netuziwooli gwe tusasula n'endagaano netuwandiika Mutaawe Julius ne Florence. Tiwumbawumba bino ebyokugamba nti omusajja muzimbye mbadde Kati ne batuba mufumbira twawukana, emmere endagaano ejja ku mmeeza nga ddala yaffe bameka, mbadde muwabula. Era bagamba kati eno olina kusalamu wakati. Ekirebo ekinyumye banaabwe. Kale Flo, ebintu by'okukukulira akasente, sooka owumbewumbe. Bajja ababbi bajja kukuba olowooza omwami eyakubbye gwe oli mu kukukuta. N'okuba nga akanjuluza n'okujjulirizanga mwami bw'ateekawo ekyebiri kameeza oyagala Ate oyo omubbi gattako. Tobeera naye mukyawe, sajja gwoteesiga tomala naye budde kuba tojja kulaba. Sooka owa obugambo bwebusembayo gwonna. Ate kati nze bawumba ngamba bweti, sisobola tereka sente mu nyumba abeeramu n'omuntu. Naye era ebyo tebikya- Okumalawo obwo bwonna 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 obukubagano, okuyumba, kwesika miguwa na musajja, era obaayo n'akaakawunti kogwemu omukyala kwotereka sente zo, ono aleme okukola ki? Osigala era okyakakukulira. Era mba nsigala nkyakakulira kubanga omusajja ono sigenda kukulimba nti mba nsobola okubeera nga mwesiga, mba nkwesigako kitini mu bimu so si mu ssente. Kati onesiga muki? Ah. Eh, oba tonesiga mu Mba nsobola okukuzimba naye nga nange bwenkola ki? Ate gwe atayagala Omuzimba ssente zo muwa ozimba birowoozo. Muwa birowoozo. Ebyo nsobola Nze mba okusoma mu bitabo. mba backup ye, mba backup ye. Nange njagala mbeere backup. Wolemereddwa. Bw'atalemererwa. Tasobola, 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 tasobola. Kale programu Yiga Okwagala, Floye bwati bwawumbyewumba ensonga ya ssente ye ekyamubeeredde enzibu. Wumbawumba tuve wano. Nga mpumbawumba, njagala mbagende kyali waffe waliyo chairman omusajja nga mubbi. Nga ye chairman? Nga si chairman naye nga mubbi, abba enkoko, abba embuzi. Abatuuze ne bagamba, "Ai, tukoze tutya nga bamumanyi yatubba oyo?" Nati, "Ah, tumuwe obuyinza." Ne bamulonda kuba chairman, naye bamulonda asooka nakwata bonna bonna Beyalinga bba nabo. Yes. Nabakuba muki mukomera, natereza eki ekitundu nga chairman bagamba nti amakituufu. Mubufunze. Twaluka nkola ki kati mbufunze abaami bano akwate sente baziba baki boga nti omwami mukyala mubbi waka kwata sente. Ffe tetunakyogerako. Bo bwe bagamba Oba tuli babbi. Omukyala boga nti omwami mubbi, omwami yekitufu mubbi, ekyo sikirumamu, omwami mubbi. Obubbi obuli ku abo. Yes, obubbi obuli ku basajja mu maka sibalabangako. Mwesiga n'omumalayo. Kati nga bwe abakasajja babbi. Buli lunaku aba ayiya. Mukazi olwo olunaku okubba sente. Nze olunaku yinza obutamubba sente, naye bwe banzaagala Buli mwezi muyiiya. Ono omwezi bwe Nemugamba nti Adda tetugaa nti nateekayo ki embeera ezaagala oba bulungi. So abasajja bo Ate era waabanjagala lwaki tampa ku ssente? Basobola bulungi anti obwongo bwabwe bukola. Kasita kibeeramu okubba. Yes, omukazi ye muntu ategeera nti omukazi alina sente mu nyumba nasula ng'atunula agibajetingira. Ani abajetinga? Omusajja ngimugyeko nti yawudde bukke nga zimpa Naye nga mwali nassawo love yonna yonna n'amuwembejja. Jukira abakazi bambi tobanenya, bwagwa ennyo mu love sente nakola ki, ojja kujja nomuwa. Anti azimba Ate munaye kwekola. omusajja Kati galo kyaludi omuwa magezi ki? Si magezi gamuwa akulya akasente ke. Babeere awo nga tebakuba. Babeere awo ate Kulaakulana akulya akasente naye ke. nga Statement ya Kubanga Nurudini. omusajja ogenda okuwasa omukazi ng'omanyi nti okola ki. Weesobola. Kati wati weesobola omukazi muleke ewaabwe abamusobola bamugjeyo. Bw'oba oyagala bakwongerereze ku buli kimu. Mwesonyiwe. Omukole ki? Abamusobola bakole. Yes. Bw'ogamba akasembayo nti tugambe nti ennyumba ya 30,000 leeta 10 ndeete mmeka ndeete 20. Kitegeeza ennyumba musasula mmeka? Tewati mu maka ogwo temuli musajja temuli muki? Kati era ogamba abantu bagambe ennyumba mbeeramu ne mukwano gwange. Nze sibeeramu na mukazi wange. Era mukyala we alina kuba mukwano. Nze okubeera omusajja mu nju yange tekirina kulabikira mu kugamba mbu neekebyekebye eddimu lyonna lyonna nti nti Ate ojja mukazi muleke. Ayagala kwekebakeba ddimu. Nti omukazi ennyumba ennene ensasulira. Katonda ekiraga obusajja Muleke. ye mu perspective ye nti kulaga nti ndi dominant. Nti ono omukazi is a lesser human being. No, for me I believe Awo omukazi muleke ewaabwe naye muntu nga okwasa kuveeko. nga nze. Oba genda ogule. Tiyajja kubona ate bona gwana nakusaba ekijjo. Kale program Yiga Okwagala .com Media Uganda lwaliro bwe tutambudde tutunuulidde ensimbi relationship ensimbi mu kigambo ky'omukwano gw'abantu buzibu nnene nnyo naye byonna tubyogera nagambe tetuli ba expert osobola okulondamu by'olaba ebisobola okukolera ate era n'osengejja n'olaba ebitakutambulidde n'obyesigaliza okusinziira nga gwe bw'oba olabye. Mbadde Munasingo Namirimu Mary bapanelist baffe Nakazibe Florence tulina Noordin ne Kanso Julius Mutaawe oyo nno munnamateeka omutendeke ddala era ensonga z'amaka ziwuleza ddala n'emisango emirala bw'oba omwetaaga osobola okugendako mu kabokisi .com Media Uganda olwaliro nkusiibulidde wano.